tubaniriza nnyo ku the animal farm nga bulijjo olunaku lwakusatu twabasuubiza buli lwakusatu tujja kubeera nga we are part of your fixture okulaba nga tujja netwogera ku bintu ebimu ebikoze amawulire mu ggwanga nebitwala eggwanga mu maaso abakukunavu ababiri nze Kasuku ne Mwami Tama ne Mirongi Kasuku olimbu abalibeerawo bajja kwogera kuba nze ndi mukadde naye bw'onoomaintiininga eyo independence yo ejja kusasula independence eyo ejja kusasula one day one time kubanga olina okumanya mbagamba the credibility obwesigwa bw'abantu bwe bakunyamu bulinga kubeera mbeerera embeerera ogirunzinga omulundi gumu oba to future husband oba omusajja nakurepinga it doesn't matter how long have you kept it katonda tetagikuddisa ti abantu ono ti omusajja akutte mukwata okay kakati ekyo ne credibility ne independence bwebiri nti omuntu kasitakuwa ne bwoba ogikumya emyaka 5 nti omuwala omukazi omwagazi omusajja omuwasa emyaka aga lwakkiriza omuwasa giri aba akoze loosi kubanga abaana bemwalizadde tajja pakola ki kakati bwe buli lwolwana n'abantu n'otuuka ekiseera n'okkiriziganya nabo kiba kitegeeza emyaka gyo gyonna gy'okoze emabega gyabwereere nti singa olwaliro tudde ekereziya katolika ekera kumanyerega nti bafaaza bawase akibiso kalinaali wamala afunirawo ebbanga lyamaze yes kuba omugongo gwe guweddewo kati kiyamba bano bavubuka baki bano abato kati nze ebbanga lyemaze nga nwana n'abantu bano bamafiya teriyo lunaku na lumu letugenda kutegeera kano naye waliwo lwentegeera nti kino kyabo bobaganira balowooza ndi musiru nedda nze buli endaba omuntu namukoledde ekintu n'aleeta sente ezisasukka bukadde 5 ntegeera bamafiya zebamutumye waayo bamafiya bo bakimanyi ti mirundi kasita omuwa sente ezisukka bukadde asuspectingirawo nti wazikiyewo but if I don't know the value of money nalibadde mugagga kati nze waliwo nemukulonda kuno oliwo bempagidde nga mumanyi nti waba amafiya nemubaamu benkubye nga mbamanyi nti gwe ne bwe bataba bamafiya naye obwongo tolina kuba nze nkimanyi olaba Nsereko mukibuga pulezidenti Museveni yagamba Nsereko ti bw'oba toli mwetegefu kuwagira olayo fuluma ennyumba yange mu State House. Nsereko walked away. How many people could even now could make that decision? Not so many. President nagamba nti fuluma ennyumba yange kubanga president yesanga mu kizibu nti olanya bamafiya bamugisaayo mpapula zaani the speaker era n'agamba nti Kadaga cannot manage the Tennessee Parliament. Nebagamba abantu bayi konkushu ono bwakubona ate banaddamu ne bakolagana mafiya obujozi bwa yerowooza mumuddamu ne mukolagana ate habo ebyo biri mulaavu omwana ayinza okuga nti gwe ne bwetusigala ku nsi ffe era sikwagala ogenda okusanga yakuvumanga iwa ndi sempeeti bino si bwe biri toyinza kumala kuvuma muntu what is eating up Kadaga ne bamulaga ng'ekiyoyo nti tomorrow you use me. So this is where the mafias bayinamu professor wa psychology naye tebasoma psychology tunuli ebisolo bino kapa ng'omwana agizanyisa nalebye ku social media mwakaleetanga mbalaba ng'akabwa omwana aluma akabwa kasooka musikako stokisizi noza zaalizewe nekamutabaze nekamanyi nti yakaluma okimanyi nti embwa bweba eruma omwana omuto tegatta gundi zino tezigatta omwana ono mutemukanga bukanzi n'omusote tekubajja mwana muto ne kapa kakaaba bukaabi ngaomwana muto akakolaki akazanyisa asobola okasika omukirala kalinnyeko ng'omuntu omukulu kalinnyeko olabe bwekajjayo enjala
so kategeera nti tuli mu byakuzanya n'ono ki n'omwana oyinza n'okusanga ng'ono omwana alina communication gya communicating nani kyobulaba omwana yaluma akabwa naye ko tekazza muliro kuba kaali kamanyi nti ono kwekazanya naye muto kakati eyo yegundi bwe tuba tuzanya ebyobufuzi bo bano bannaffe bayima obujozi balowooleza nnyo mu ssente balowooza nti bwe bamala okujooga okomawo kambe baali bakugambye ogende ku New Vision oba ku media center okubeera advisor tekisoboka kubanga waliwo meeting ezijja okuteeka mu State House nga ntudde nabo I can only work alone bw'ogaana sikola kubeera bajja kunvunaana mata kakati ffe bano abalala bagumiikiriza kubanga mukazi wa mugamba owaaye bona oyomba nabo ate kati bakuwaddeyo kano naye obukyayi bwe babayinamu don't think kitatta yitokera kumajja nanteekako simayiro naye do you believe tikitatta byasanze boonoonye bwe babimuwadde nti ono gundi yali mu Prime Minister's office bamuyitani Kazinda Kazinda yajja wano nemugamba Kazinda zalina ssaawa nnyezi ekiro nemugamba Kazinda amagezi gekuwaga lyaka kwetondera facility oba si kyo kijja kufiira mu kkomera kuba Mbabazi yakuwaga okuwa facility nga baagala okutwala Bigirimana ono ye bamweyambisa ayimplementinga Bigirimana nti yabba ssente naye nga Bigirimana kyebamwagalako nti adifendinga facility olwo Mbabazi akyemyemye okutegeera ti ono omusajja addidde mukazi we n'amukuleeta mu Prime Minister's office alabe how will you handle. Era President Museveni yawandikira Mbabazi ebbaluwa oba oyagala nga nkikuwaako tirekera okuhalasinga mukazi wange kakati onoonya atya obusika bwa Museveni ng'ate amukuwa ddoola akoleyo. Professor Nsibambi yangamba omugenzi nekiwandika ne mu katabo ti omukyalo oyo tampadde buzibu n'akamu ate mwana wange byembasaba yasooka okuleeta. Kakati ffe abalina abaana abangi nga bava mu bakazi abeejawulo nsobola omukubira essimu ne mugamba gwe maama wo weegendi mulwadde genda omugyeyo omutwale mu ddwaliro n'enziyako essimu. Kati nze njagala kumanya how do you treat bamaama bo abatakuzaala wena musirwa like obusika bwembugabira. Kati Mbabazi bamuwa testi n'agigwa nemulema Bukenya ne bamuwa testi babala bintu byange babala zampapalika mugende mubala ente zammwe nagwo kubanga tebasoma akatabo akayita The Making of an African Statesman Moi yakawandiika Moi abakikuyu bamutulugunya naye nga Kenyatta yennyini yamutulugunya nabana ab'NRM nga tebaddalya ssente nga bakyali baavu bayina kye bayitanga how to test an enemy nga bayinza okukola ebintu tebakuteekawo ne balabe reaction yo bwe batandika obubbi netukivaako naffe yo mbo onteekaawo ojoge omukaaji ogabembwako ateekebwa kusobola kukkiriza. So therefore kaakati nze nkulabamu ekintu ekyo ekyobutajogebwa. Oba toyagala kujogebwa olina okubanga olina eggulu eririnakyo olina okubanga toyagala bugagga. Bano ne bona abakola otya omusajja alina akeedi 10 z'alina mu kibuga ezo akeedi kambabuuzi ezo akeedi mulowooza lwaki bannannyinizo baganye okufulufiringa condition za health baagala ziggalewo bazitwale zaabwe naye ziri mu linnya lya Kasuku. Abasajja bategedde ti Bobi Wine yali tukuba akalulu. Abasajja bane batwala ebintu byaffe mu byokusaaga katubibajjako tutya. Abo abaana abaali bakola mu Revenue Authority be bannannyini bizimbe ebyo ezo gundi z'owulira. Lwaki omusajja ewaka otegerangawo ebintu bibiri. Bw'ogendanga mu family n'osangamu omwana atasomye nga banne bonna basomye n'obuuza maama we nti lwaki oyo tasoma taata we yagaana si wuwe no si wuwe yes toyinza gamba
ti ezo akedi 58 bannanyirizo bo baganye okugondera ebiragiro ziggulewo. They don't want them to open. Era bo bamaze okuzimba ebizimbe mu Kampala gwe bakugamba ti emyezi 3 gisooka gyabwereera. Kakati kyebaagala kufuna documentation. How do they get declaim their buildings? Muyina okuvaamu abantu biggalewo bibule renti esasula banki yazibiwola gye bajja sente bagaye nti banka zibitutte bano babeere nti bebazinunulayo. Kati ebyo bikyali awo. Njagala tutandikire wiiki eri we twakoma. Twasookera ku Kabaka yamala n'alabika ng'ali Kenya. State House ye Kenya ye yamuteekayo n'alabika. Ekyo kimu. Ekyokubiri Kadaga n'awangula nga bwe wagamba. Tinamuganza tasobola kuba Kadaga. Ate kati kankoboolere. Nze wentegeera nti bamafiya. Namuganza yankubira essimu. Nangamba nti mwennyinaze nti wankubye nnyo ngoga nti mpagirwa bamafiya. Nange bamafiya be bankubye nangamba nankabira okujjako okwogera mu mawulire talina kyeyamuyamba yadde nusu. Nankabira was a spoil. Nangamba nti minisita omu yekka owa Kampala Namugwanya ye yamuyamba. Other ministers were against her. Kadaga naye agamba nti other ministers nti baminisita bonna tebamuyamba. Kati conclusion kitegeeza mafiya bonna yabateeka mu ssente ne bagamba nti mubayamba beekuloloka. Nze mafiya ngitegeera ku bintu bisatu. A mafia cannot, whenever you see kubanga ekyo nkikubuulira mu mafia fellowship temulimu Muganda yaddoko. Mafia fellowship temuli Musholi yaddoko. Mafia fellowship temuli Musoga yaddoko. Baana banda ya Nakalama. Nakalama yeki. They are not tribalistic. Naye bali chairman Mukiga. Yes, chairman Mukiga. Mwenda Mutoolo. They are united by their interest. Nti omunyankole ayimiridde mu kifo waali bamukuba ne bamujjawo nga siwa mu kino reya electrification waliyo omusajja nga bamuyita Batoheye nga musajja Mukiga w'ebukungu bamukuba ne bamujjawo naye nga baagala tulya agenda baagala ne Walikye yabakulya ekitongole nga Walikye Mugisu. Ekitegeeza these mafias are not tribalistic. The mafias bali united. Kali kakoa kalina gye kava kuba bayina bacommanders, bayina bamasters, bayina baslaves, bayina baconveyor belts, bayina kali kakoa kali ko kaliko abayina Oluganda ne President Museveni. Kali ako waggulu akasengejja. Sinalaba mu atalina Luganda na President Museveni. Ne bano baconveyor belts baani. Era eri high command yo bwebe yogera ku Zoom. Yes. Kakati wenategeera nti Namuganza ali mu Olumafia nakitegeera. Emusoga must fight emusoga ngomanye mwebali. Kasitola abeekuba. Bato balabako ngakati abakuba Bobi Wine baganda banne. Nze Nalweyiso yatulawo ng'omugugu naye nga 5 billion azaagala teyaziwa ku Nalweyiso. Ne bwe baali bakuŋŋaanya ssente nti bansasule Nalweyiso tebamubuulirako. Olwo naye yampona ekinuma sattako n'omu. Byo omuvubuka oyo ensi nekkakkanira nti oyo musajja mutemu. Baba n'asirikirawo. Anti yali agala nzikutwale. Nzikutwalira ndi mukazi wonkuleeteranga. Kane kaganje nali kibalanko. Biyondo bagiwulirire egundi sikado kebasa. Naye Nalweyiso yali atuddawo ng'omugugu. Avuma mukyalawo n'avuma ne Gondi ne Franka tubwebaza Nalweyiso. Nalweyiso ne bwe balinzise liri Nalweyiso no kye baali bagoba bannakalema bamuteekawo ng'omugugu ne bamuteekawo ng'omugugu nakati yejjusa
tiyamanya kibamukozesa. Why? Mafias use tribesmen to fight each other. Abalabu be bakireeta agawalabu agagagga gakwatanga agasajja ag'amaanyi negekuba ebikonde mu byavu erimu neritalinaali olinaddawali nanyini buyinza okubeera omuka obulamu bwe bwonna ye yaddawali ali ku faamu yafuuwa myuka 5 billion yazitwala mbwenca bantu mbobansiyaona bantu kanekaga nti eyo tagendayo ajje muwomu benyondo nali yamutta naye yabona kakati nkubuulya negamba tibweniyusi gwewotegerera nti beekuba bokka mafiya togirabako kabira ekuba kabira ginewaayo bo tobalaba wamanya bali mu pulaawo nti mwebali ekyokubiri wotegerera nti oyo mafiya yamuliko omanyi mutemumeo bw'oba oli musuubuzi wante zerasobolako ente nga ni mu P7 waliwo ente gibawala gineetamiira mukatale k'omubuulo naye wala giwagigwerako wogisalira kasa wala gyagigwako naye wano giraba mu katale ng'ekyawaggoonya kakati wotegerera nti abasajja bano bamafiya be bakozesa omuntu aba ne publicity ey'amaanyi namugwanya abadde ne publicity Namuganza. Have you seen Namuganza's photo anywhere? Wagirabyeko gundi yankubidde esibu Kalangwa nti Rwanda yanzibye nandika ne mukati olowooza gundi Kalangwa alina wayinza okuyisa amawulire nti mpetitioninze ya petitioninze ne gundi nalabye banaye ya petitioninze Sanje anti kyekubuulira you cannot receive publicity bali bakasodians ba information era njagala okuleeta ekiteeso nti okuba amawulire gawano buli gawandika ebyobusiru ng'enkya tugazira nga tugazira gagwewo wanajja wamala naye gano si mawulire red monitor mube agwe ku ttaka red people agwe ku ttaka bukeddani mugakube gagwe ku ttaka why tegatuyamba ate people believe nti gatuyamba kati njagala nkubuulire oyo eyawangudde nze gundi ono yabadde avuganya ne Mukula yamperera akakadde ka sente Sanje olowooza nali sobe gyakajje nali mmanya abakuba Mukula okimanyi nti Mukula Museveni yamununula Mukula yagambanga nti Museveni yamuwalana Mukula bamafiya bamuyambisaako mu gavi sente ne bazirya pulezidenti yayamba Mukula ojogera nti Mukula bamuteekako n'omufaliso ne Kabayo ayita Maama Senga ne babasiba mu kkubeera na sente za gavi n'omugwezi naye bagamba ebyo biseera yali ayagala Ntebe anti kyenkubuulira Sanje yavuddewa nze mbamba manyi I know how I can understand if I want to lure the snakes out of their holes yanditako emiliyoni yagijjawo samanya weevudde Sanje si musajja mugagga asobola obulwako kadde tewali wano kamba buulira ku mbeera ya covid teri musuubuzi akuwa sente abasuubuzi balina sente nange nabampanga tebakyampa agaba sente kati beba n'abasajja abaki bano bamafiya ate nabo tebakyaziina kubanga kyova olaba bino bya covid bye boogera tugalewolo banoonya sente kuleeta ndala sokola zakatabo okandaze rediyo bazitutte olwaleero lwe basumuludde bidizi eza rediyo kuba basala amagezi bagamba waliwo ezejja okukolebwa mu Uganda mulimu factory eriwo pulezidenti wa Uganda nemutwala mu kizimbe kyemupeintinze watali yadde nga zonna gundi nti bakola rediyo kakati bano olwaleero empapula zebasasudde baba olina okusaba musibanyi gundi bweziti ozeetera mu myezi 7 bagenda kubba nzibe kuba nabagamba nti bamafiya tebayinza kukkiriza Museveni kuleeta kalukali scientific lwaki baba tebakola bw'oba oyagala omugole embaga efubba mugole kati babyewo ebisobozesa scientific byonna radio ne TV n'abaana okudda mu ssomero tebayinza kuddayo sente ezaali bazizza mu ssomero baazibba biliyoni 2.5 ekitegeeza ogaana otya okudda abaana ku ssomero kubabba ki
mafia yokka era kati bino byogaddwa lockdown Kenya ina abalwadde 5,000 nga tewali lockdown kati lockdown mumuli ekigambo kimu lockdown omanyi lockdown yetegeeza nti n'amataka bataleeta luli nabo gajja kubeerako okimanyi nti lockdown kitegeeza n'obuwunga bwataagabira bantu bujja kubeerako kyenkubuuza boboogera ekigambo kimu lockdown anaye teryadda mu lockdown nze tunakyogereddewo sidda mu lockdown bannange ekyokubika nkubuuze lwaki luli bwe bakwatanga omulwadde nga bamutwalirako ne contact zize lwaki kati boogera bwogezi nti yafudde tebalina mmere gye bawa bantu leero omulago bagambye tegenda kuddamu kutestinga bagenda kubatwalayo obutwazi balwadde ekyanamboole nakyo nakiwulidde nga bakyogera naye nzijukira nga obiŋŋamba wano taka baagala kulibba ekyapa bakitulaze by the way Namboole baagala kulibba is a 2 square mile land mbu National Council of Sports eganye ebya tenisi esente ez'obwere mbabuulire omugagga akirimu omulobenigaalo bindize bwadduka kasolaba Ministry of Education mulimu agiyiggiramu eyo hunting ground ye naye kyembasaasirako how can you steal money in a ministry headed by the first lady kiba terrible yes bate bakimanyi wakati awo abantu babeera bajjagamba olaba babbaawo obuyinza bwe buli obungi ate kati eno gye batali bakugamba ti first lady yasobola okukola ekalamu gyalina abaserikale kakati omuntu abba ministry ekulirwa first lady kakati okyagamba ani mu gavumenti omusajja omu mu bawalawo yateresa munne ensawo ya sementi ensawo za sementi nja kuzijja azijjewo agenda ozikima namugati empungu yazitutte sementi wange empungu ekinyonyi kino kale alla byaleeta gyebiri empungu yatutte sementi wange empungu ngezimbawo kijja natambula nagenda kati abaali abo nga ne kasuku naye aleese emitayimbwa egyagimuterekera mitayimbwa gyange yero gyeterekere naye nagibba kasuku ajjo kikima namugandi mitayimbwa girimu emmese zaawano zijazikekese ninawo omutayimbwa zagiridde kakati omusajja kyava mubuuza naye oli mubbi waliwo emmese eryemitayimbwa namuga gundi jjukira munsi okulya empungu esula ensawo ya sementi eya kilo 5 bwe mubaamu emmese ekeketa sementi eyo gyebuunya kakati bwe babanga waliwo ababbi abasobola okubba mu ministry ekulemberwa first lady okyabanjani kati nedda mu gavumenti muno oweddagala ajja kugamba tyabanga obanga mulimu empungu ezisitula ensawo ya sementi emitayimbwa kigitwaliragiyeko ne supu wempuuta omutayimbwa bweguyiwako supu emmere yabuli naye empungu okuyolera empungu eyo eba ezitowaki kati empungu kasamubeera n'eggwanga ng'empungu zisitula ensawo za sementi kubanga empungu okusitula ensawo ya sementi erina kubanga yo yennyini ng'ezitowa kilo 4 nga nnene enzibu kakati bwe wabaawo abafere ababba sente z'education abaana ne batasoma naye bayo abafere ababba sente zaki eza radio ne TV ne balambuza president babitugamba mu Mosabode president mukyalina mukaga yalambula ewa Mosabode katwe kati ng'ebijiiko birika bijisibe bitine 4 kola kalakalaka mbwakola 4 kona ebijiiko kakati kyava mubuuza naye nga biriko made in China kwembiteekako made in Uganda banaabikola bwe yamugamba naye nga bagamba Mosabode yali yabikuze dda ng'abiyiwa buyiyi eri gyebiwakola kalakalaka Museveni namugamba lwaki tontwalako gye babimeritingira muze eriyo omukka mungi tojja kusobolayo ekiri eyo kyetuvudde tukuyita wano tuwe sente kuba kakati ekiri eri mukyogere eyo abaana bafu abaana balwala twagala otuwe sente nateekawo Musabode University kuba pulezidenti yekyadde kakati ndokambabuli if the first ministry
under the first lady loses billions, then what can you ask other ministers? Anyway, kabaka yalabise nga bwe wali ogambye nti baaba gyali alabike naye yalabikidde Kenya naye era wakyaliwo era abagambo basiyeeyo ne bannaye abantu kiki kye bafa sikugamba sigwe gusoose Abaganda babagamba nkaga mwenda nti Kabaka Muteesa akisisa omukono kasajja lekayimba oluyimba lwako zogedde ejali nalowema laba endege bwe zoogera zogedde ejali nalowema nti Muteesa gyali mulamu mu 71 Amini bwawamba obuyezi Mayanja Nkaji yali Katikkiro yali ayogera eri abantu yabagamba bwe twagenda bwe tuli Abaganda beesigala nga babanki obulaba Abaganda bagamba bannanga abazungu Abachina bawumba nti ekiri ekiwumbe kya Muteesa si Muteesa gyali era ne bagamba tinedda oba tebakizigayiza ne Bene Kiwanuka akomyewo enjole ya Kabaka Muteesa bakikulule mu Kampala Muteesa omulamu atayina enjole that's Buganda's politics okitegedde ti omukazi yazadde akyalina olubuto ate basigaddemu kati ebintu bya tradition ebyo Kabaka bamuzaala n'enkundi bbiri Kabaka bamukola batya abalangira simanyi biki to understand them is not easy kuba tebiri ku logic tisinga ogamba professor Wemakerere eyasoma medicine n'omugati ddala waliyo omukazi afuna olubuto nga talabye musajja tayinza kikkiriza but a man like me nzikiriza nti the Virgin Mary yafuna olubuto nga talabye eki by the power of God. Kakati power of God ne feudalism bitta obwongo bw'abantu nti nange nawulidde bagamba waliwo yagamba mpuliriza amawulire ge Kenya buli lunaku sinalabako nga Uhuru Kenyatta naye kyetukubuuza kiri kimu photographic interpretation. When did the Kabaka disappear from this place? When has he emerged in Kenya after how many times? Because if the Kabaka left Uganda to meet Uhuru Kenyatta, the first day he went would have been received by the Kabaka, by Uhuru Kenyatta. Why? To what benefit does the Kabaka get? Nga tayogedde gy'alaga n'olaba omusajja bwakugamba mbu Ssaabasajja Kabaka buli lwakuza amazaalibwa ge alina gy'agenda n'awummulira ekyo Abaganda tebali kitegedde Kabaka has arrived in Nairobi, which means nti Kabaka had a problem and nobody decided, nobody could talk why. What if things went the wrong way? Yes, Kabaka yalina ekizibu. That's why the Mengo government kept him mum. Kabaka would imagine Nairobi mu 66 nti Abaganda bamulabira London. Kabaka sigaba dayina ekimugoba would imagine Nairobi tigombadde mulowooza ntalina gyali would escape to Nairobi. Kakati Kabaka tayinza Kabaka can only arrive in Nairobi, not calendar signed. The Kabaka who can meet Uhuru Kenyatta without the presence of our embassy staff in Nairobi means there is a cordial relationship, a special relationship between the Kabaka and Uhuru Kenyatta. Kitegeeza, even an arrival would have been mentioned. The arrival of the Kabaka would have been mentioned. The Kabaka could not imagine somehow nagenda labani Uhuru kitegeeza era kye nabagamba the President Museveni mweyo weeki ya losing twice. Museveni ayomba nabo ku social media. No, social media exploited the virtue, communication virtue. Yali waawo natanya okulaba president nga atuuse waawo amuli ku social media nga musajja abadde ki. Is the president the spokesperson of Mengo? No. Had Museveni sent the Kabaka to Nairobi for mission? Why did the Kabaka, why didn't Museveni inform Mengo? Museveni ekyamunyiiza baana kumukubako butambi nga bamulinkinga nti yakoze eki nti
baganda ate nga kabaka akoze eki abuze baganda mwamirundi information ye ekugamba ki kabaka ali bulungi nze nkugamba I cannot be specific naye abaganda bakugamba West Africa bagamba ti bwolaba ekikere kidduka emisana kibaako ekikiguba nkugambye nti normally Mayiga would have escorted the Kabaka to Entebbe. The Kabaka has left for Nairobi for private visit. The Kabaka has left for Nairobi for a visit. Mpozi okugamba nti ebyani bino ebiriwo ebya COVID-19 and two, why would the Kabaka risk going to Nairobi at this time when Nairobi has registered half a million COVID patients? Victims aligenze ekitwala ekikere emisana emisindi olaba ekikere kidduka emisindi emisana wabaawo gundi okay so Mengo President Museveni ended up nga yetrapinze mu mesi y'Emengo ate nga Mengo yandikyandolinze ekyo told Mengo yali bagay nti abaana Mzee Yoweri Museveni President wa Uganda, don't you have a spokesperson? You explain. But the Mengo people did not come up to explain why. Obakati engeri one kyongedde obutambi buno bajja abantu bali batandise wa president yakoze batyo babiki kali musajja ngana yayi n'okuvaayo for survival. Era yabagamba bwali ku social media gweyogerera Buganda nga Kabaka afunye ekizibu. Why in absence of Mengo official statement, what happens? If Museveni himself abeerawo nga abantu bamanyi bimuliko for some time omwogezi we n'atayanukula minisita w'ebyamawulire n'atayanukula President Museveni ejjukira nti Galanga bwe yafiira mu nnyonyi helikopita eyo nga yali yaffe President Museveni yali minisita Musaba Butuulu yagamba nti the president is devastated. Museveni came out n'agasikituufu. I'm not devastated. Yes. Sale yali akabira mama waabwe era nfudde sente zange zonna teziyambye kubanga mama nga afudde. Museveni amugamba nti can you general cry again? Are you a general? General waliwo ebimutuukako nga ina kabira monsi kasirise emmotoka yaluma President Museveni engalo zinadduka bubutusi tajja agenda mu kiriniki nearby, but is facing the possibility of acquiring tetanus. Ate okumanya ebintu bino bizibu aba State House bali tebamanyangako nti president yasobola okwagala first aid. Dokita yaliwo mu kiseera ekyo yalina briefcase nga temuli kantu naye eggulu limu bamuwadde 10 million kugula ddagala wamutonyumiza ne bamugamba leeta n'atandika okutamwatamwa nze natema butemi wayitamu nga ebirala n'obiwulira luvanyuma era nze natya president nti oyo dokita alina okubeera ne first aid gwe bawadde 10 million shillings a day before to restock. To restock. Yali talina kaalimu. Yali alina briefcase. Nga naye takisuubira nti kisobola okwawo. Naye Museveni baatuma dokita wetu mwene yajjira mu helicopter. He found Museveni with his ngalo. Museveni man yali ize nnyo omuntu omulala awo kati kiba kigudde kwoli omusawo oli. Olugire lubala lunuma kubanga mbadde ndugala nga liyo omwana alusindika ne lunuma. Ewange lugenda okwegula nga buli omu ayise nekoko nembuzi manya nti olaba baluba naye omusajja yasigala mukakkamu kati ono ye anyway yamugamba dokita we yamugamba nti go back to Bombo naddayo naye nga bamuwadde ki 10 million restocking anyway nga tugenda olwo basajja mivule wamutunyumizaako wano lumu afuuse center of the news nasanyuse nnyo naye kisooka okusanyuka kulya abantu bagamba yalidde ani atayagala kulya yalidde
nze ne bwaba yalidde kambabuulire nabagamba nti ekiri mu Uganda ekibi kwe kuwerekera omuntu gwotamanyiraka naye mbagamba nti if you find somebody bent in the grass with his hands trying to check something, before you also bend, ask him, what are you looking for? Kuba izokuba yanoonya byebya bw'atakubuulira kyanoonya n'okutama n'omunoonyezaako kkiriza nti bw'asituka naawe okolaki osituka. kakati abantu ba Uganda abasinga obungi tebalina kwalona Museveni. Nabagamba nti omuntu yekka gwenzikiriza okulwanirako olutalo ne Museveni nga balina ideological difference teriiwo. Mu Uganda tetulina ideology. Buli muntu avuma Museveni alina kyamubanja, oba sente ze baazibba oba yamukola, naye aba alina kyakola ki kyabanja. abayagala Kati Mivule yali abanja ki? Nabagamba Mivule yalidde sente za Museveni naye nti kyemuwamu amagezi ennyumba agyegulire. Ennyumba bamuwadde biliyoni y'ennyumba, bamuwadde biliyoni agule ennyumba n'ez'omumpale ne projects byonna biri omwo. bw'aba yavuddeyo nantono asinga kusaasira, which is good. Yakutte ku ssente liyo money. nzomanyi mbadde mbiwulira mu ng'abo. Ate tuli ba Luganda era namusanyukiddeko nnyo wadde tannankubirako ssimu. Why? Buli omu yagambye mbu yabuze. Nze kennyini abasajja abadde nawo mu struggle Bajjo, Abitex, Matovu, Junior. Yakatunda emmotoka ye Bajjo buli jamuwaako. Omwana wange muzzukulu wange baby namusanga akuba kapa nemugaba kuba yaki eridde ennyama yange kati bwebe ng'emmeserayo tempaako nemugaba iwave point gikube meberi emmese temuwaako kati eridde ennyama ye. Kuba abasajja bagambye n'adde mu munoonya nga njagala mu interview bajja emmese ye agiwaako kwono. nakubidde Bajjo n'agamba okubala yafuna ssente yabula. Junior Matovu naye n'agamba Abitex emmotoka ye gye yatunze abadde amuwaako ono. Mivule yafunye biliyoni. Mivule bw'aba ayina ntono ayina biliyoni miliyoni 4 biliyoni ate oba ennyumba yokka ya 8 gye yabajetinze ziba yavuddeyo nazo si byakubanja. banabbamu bbe naye yavudde nze nagamba yes. Naye Mivule nze nange namuwagiddeko ekintu kimu. Mivule aludde mu struggle. Mivule aludde mu struggle kuva 2009 oba Mivule oyinza okumusanga yali nabo mu lutalo mu Luweero amuteregeyo kisoboka. Anti nkugambye nti gendo waliwo omusajja omulala omukulu bamuyitaani alina hisole w'amaanyi nnyo yali wa mu lutalo. Most of those people you fear attacking Museveni baali ba mu lutalo. Kati Mivule ayinza okuba yali wa mu lutalo naye Mivule naye afunye sente ennyumba ya 8. Sekito Isa Sekito egamba president nakuba naawe emundu nonyaga ningende Busiro nabaga Sekito yava eruzira ku Amnesty watugamba. Yes. Kakati basajja Mivule womutegeera ddi nga ze Kaboozi yajja atya Kaboozi teyasoma mawulire teyasoma ki n'alyoka akuba gavumenti jane ya Mivule Kaboozi NBS. Nze Mivule mwagala wa era Mivule yayitanga Gashumba ng'avuma nze omutamiivu ate tugenda okwetegeera nga nze ne basajja Mivule tulina oluganda very close relatives kubanga bannyina bajja abali awo waliwo abali awo abaleeka tamale sooka otwesonyiwa muleekaana katumalirize wano. Kakati basajja Mivule bannyina bajja ewange ng'atunze ettaka lyabo mbayamba ngenda okutegeera kati tuli ba Luganda. Kakati kambabulire basajja Mivule basajja Mivule bamugoba Kaboozi gavumenti yamugobako. Kakati basajja Mivule bamugoba Kaboozi yalaga wa Bwanika Abedi nebakola biri ebintu by'embuzi. Bwanika mukwano nnyo gwa Lupiya Banda. Abedi Bwanika naye Abedi Bwanika ng'asirise nnyo season eno yafuna biliyoni 5 mu season eno. N'omusajja nga bamuyita Sembeeguya balunde embuzi enjeru tebalundayo n'emu
Museveni n'abasukwa amalusa kati Abedi Bwanika bamuleeta nga Rupiah Banda yamuleeta amuwonye ekizibu ky'okusasula ssente era nali Dr. Bwanika mbu abalokole biki kozi Rupiah Banda yamuleesa kubanga balina kyebagamba let us be relevant to the president kati Rupiah Banda ne banne baagala nnyo okubeera relevant to the president kakati oyo omwana bwe bamugoba ku Kaboozi nga bategeka omusomo ne Bwanika Bwanika yali mugezi sente ono yawandikanga abazze kozi kabusenga tayinza bakkiriza nga kabbira mu bino omulimi asinga omulimi Bernard zinekagiteka ningamba se lwekyo sente kwa ntemukajola mukaberuzira kakola kati ebintu ebiri parallel there must be a law. All agricultural investment must go through NADS or through Ministry of Agriculture. Kakati nga bagenda wa president nga bamulimba saba president NBS ekuli bubi baali tebamanyi nti ate nze pulogulamu yange NBS president yagisaso ne muwanga yali takimwe nze nali nkimwe Kalisa nkatampako yadde kikumi Kalisa dide nno tinali mmanyi nti sente bamusasula sente nyingi netampako yadde kikumi Kalisa basenguse nno bagenze naggulwa wali WBS bagula kakati munnange nga bagenda wa president nga bamugamba tikalisa so nyo kati Kalisa yagula waawo sajjawo nga yayabika nnyo wava yatunda wava yatunda investment yagivaamu neyo nga prime land yagivaamu for what the building was constructed for TV use olunaku lumu omuntu yagula UCB kile kizimbe kimulafu kyamutawazi jani sikyakalimu kalimu tajja kufuna government yiddawo yonna kalimu tejja mwayadde nusu. You cannot turn a building you bought as a bank that was constructed to be a bank, you turn it into shops. Oyo kalimu tajina yadde ekikumi mu government y'abategeevu ajja kudduka buddusi n'omutwegwe amuteringi era kizimbe abantu nnyo kyebazimbanga banka twakulaba tugamba nti seefu za UCB ziri eno mu luguudo n'okigula ne bavaamu ate abakiguze ne bapangisa. Oyo kalimu tajina yadde nusu. Government yonna erijja mu buyinza eri sensible ajja kutema butemi n'obwobugalubindi eyakimuguza bali mu Stanbic amuteringi eyo kalimu talina kantu ako because toyinza kudda ekintu kyazibibwanga banka and you turn it into something else. Kati yono gundi wava munno yagizimbanga studio yes nti you cannot convert you can convert Kamunye into an ambulance na biki n'okutwala emigaati but there is a limit where you can change Kamunye to turn it into something else. Okay okuddayo eri kakati oyo nga bali bagamba president NBS ekuba era president yabagamba ka NBS I know the person you are working for. N'omuvubuka yali agenzeyo ne bamugoba olwo baagala omufera bamufera etaano bazitwala 5 billion bazimubako nti ba collective rivalingani NBS kakati bonga baagala mulimba ne baga nti nedda tisobola kukola TV rivalinga NBS kyetuba tukola tujjeyo muwanga nono gundi mivule basajja mivule how bakozesa ku methodist muwanga ne bamukwata muwanga ne bamukomera naye abantu beyateekawo sijja boogere the people who became muwanga's saviors sente za muwanga bazirya yes why mafia alitayagala kusasula muwanga kuona banja muwanga agenda akuŋŋaanya abantu abateeka ku fundraising ye kozi nze ngamba manyi era nze muwanga namuyambe ku bagagga aba ayere kuti muwanga to raise money from bagagga aba neddukira kubanga abaali beefudde nti be basebiya ba muwanga abakuŋŋaanya sente muziteeke kulo bazibba because the intention was muwanga mabanja teyagasasula anti bulira nono gundi ne bamunoonya tebanoonya Bwanika banoonya ono mivule nti yabbye sente z'abaki
ba farmers bawaddeyo sente Bano ye Mivule kyatategeera Bwanika yali part of the mafia ganga atulapinga Mivule amugamba gobeera owandiika kubanga ye baali bamaze nti agenda kiddukamu naye bagenda kunyigaani ono Mivule basajja Mivule kaakati basajja Mivule yatuuka okusulako mu NBS nga mwasula ate omukwata Muwanga naye ne bamutigomya nnyo kakati ne bajja ne beefuula ne babagamba mumanyi twagala kukola TV tugenda Muwanga bamusuubiza 10 million per month noono omuvubuka kakati basajja Mivule bwe muwagirira aleka ekifo kye mu NBS Muwanga Muyanga yali musajja mugezi yabagamba ti bwe mubanga mwagala okumpa 10 million per month mutandika okunsasula emyezi 6 gaali gappi nigamugamba tuwe ebbaluwa erizayiniga mu NBS nagiwandika naye nga Kalisa tamuwaddeko kopi eriko kopi ntu Kalisa takoze eki bali ba mafia be bakwata ebbaluwa ne bagiwa Kalisa kadi ye Kalisa waki yakibiriivinga nga tannaba kwogera mu anti nkubulidde didaswa gwe mukazi wona abanga bamulanga ebirango mu kyaki okola ki nawe ogoba mugobe kakati ye Kalisa kyeyakola yatuyitaga twakava mu program it was a Tuesday n'ababikira agamba Muwanga ti mirundi from now oyagenda kubeera host manya politician n'aleetawo ono omwana kazibwe immediately Muwanga yeewuunya abantu abatannamusasula bwe beeyambisa ebbaluwa ye. These are not honest people. Nkubenyondo nenkwasa omutwenzi tebasobola bbi kati Mivule yatuuka atya ku mugaati Mivule bwe yava mu NBS byonna baabimulimba agenda mu gundi mu TV gye baamugamba tigira okolera awo bwe tukola TV eri gye tugenda okukola bamukwatira ku gate omanyi nti omusajja akuttidde obufumbo ajjeko essimu Mivule n'akuba Museveni omwogolozi ng'ali naani ne Gasumba kubanga otegedde nti omusajja gy'abadde ali 10 ku NBS omugyeyo era nze nagamba Ogasajja Mivule nti okkiriza otya okulowooza nti what makes you is to abuse Museveni ate olowooza otya okugenda mu epulo Museveni radio station era kati nkubuuli Mivule basajja Mivule tasobola kuwangala mu media takyasobola why kyenkugamba nti tukiyita guerrilla marketing bulijjo bwobanga okola ekintu weerekerangamu escape route but you cannot move from one extreme of politics to the other. Mulindwa Muwonge yali atadde ensi eno ku bunkenge ne bamukwata n'okumusiba ne bamusiba naye Kasa Muwonge yakkiriza pulogulaamu ye president n'agikubangamu essimu yagwa kuba yamudda idioti kati nga takyalina wamugobera kuba ajja kukomawo alipulayinge nono ye sente aziritte kati ebya radio abiveeko ebya TV abiveeko naye kyenjagala obuuza mulabye nnyo ku intaneti okwo ng'ayogera ebisongovu n'aba people power Museveni baawa abantu bano ssente abagamba bagende bavuma abantu ate bakikuweera kye nakugamba ggwe ti gavumenti eringa mukazi mukadde omukazi omukadde onoomukwano otya nte ng'ogendayo kiro naye ekimukwanyisa kasuku omukazi omukadde kutegeera nti bannange nkyamegga obuto okitegedde era bw'oba muzina n'omukazi omukadde agatuzinemu siga nti nzira namwannyinaze leka kuteeka mikono eno oyina ate n'akukiisinga mu bantu kubanga tatude purpose kati ne gavumenti bweri if the government gives you money abantu abamu bagamba katulaba ekyakuba mayinja yagamba nti bana emmotoka eyo sigisobola mumpeemu ssente kobokali naye nga bo bakitegedde tayagala bategeere nti ali nabo yafuna yeyafiirwa kati gavumenti togiyingiramu hafu mwami mirundi gavumenti mukazi mukadde toyinza kera kumakya n'olya sente za Yesu abantu abamu bagamba nja kusigalayo nga nkukettera nedda abakutukettera gye bali
bwevaayo kujangwe kakati Mivule kyagenda okukola mistake Mivule gyagenda okukola Mivule yaliridde sente ebya media n'abivaako Mivule kyebamutyako bano nti bamuteekamu nnyo kyobala essajja eryo Besigye essajja ggezi Besigye buli omu alina wamukomye kiringa nze banoonyeza ebyuma byange bakoze batya tebamanyi webiri teri muntu amanyi webiri ne bwokwata omwana wange n'omusala ku mutwe ogw'omukazi obaani bo bagamba mbu Museveni akozesa intelligence ku ssente ze bayina n'abo bajjena abalimu n'ab'amaanyi tewali muntu yalikoledde Museveni ku byuma ebyo kulya kuyita mu magye n'okuba saluti nti Pulezidenti Museveni yagambye Museveni yalagidde ne bagenda n'afuna gurupu ey'aba intelligence negenda ng'enyeenya emiti gy'amasanyalaze egisinga gyonna yagisanze nga gyali bwenkuyeka n'akubira aba immigration n'abaregistra companies teyo kampuni eyo mugigerisa ng'enzi yebbye eggwanga n'abo mubajjeko working permit omukyayi n'omu yaddukidde mu bokisi ya nnyanyi okutuuka entebe yagenze naye ate waabaluseeyo omunene eyakubye essimu kwata ku kampuni ezo nkulageko kyobala nabaga nti nze okukola mu gavumenti ya Museveni as a minister nkola mu Kayuka City Council katoyireti waayo oba toyireti tugenda kugula neki katoyireti pepa gyeri n'amazzi naye kakati imagine ti ye pulezidenti yalagidde aba immigration ti abasajja abo musazemu working permits zaabwe n'alagira register of companies omusajja akubye essimu n'abagamba muzikwateko ali mu gavumenti ya Museveni ali ne Museveni bwati kakati abantu bakuba bazanya buzanyi oba Museveni ziriyo kakati ono omukazi Kitutu pulezidenti yamuyita n'amugamba saagala kulaba nga ku miliyoni zange $1,400 byenneewoze okutaasanya amasasinazi ogyeko n'ekikumi okukitwala mu omeme kakati nakkiriza ku Sande meeting ya fellowship netula mu Emily Pasha nemukubira essimu kamanda atendi nabaga ndi mulwadde bannange tufune meeting nga tuvudde ku cabinet batuuka ku cabinet kuba bali ne Museveni bwe bati ababbi bamugira bwe bati meeting eyandi nti abanetolole yagenda mutoyi nadduka kati nebasalawo kati mutimbeko ssente bamukube Kadaga okuva byayogera nti n'omukazi era yali mwenaje omugisu nti yamubuulira Muloni yamekenze suwa nga disitulikiti zeewabwe tawa Kadaga kalulu why Kadaga oyo omukazi yatuma abantu nemugaa nti omukazi oyo bamubye dda bali babbye $54 billion Kadaga akimanyi ne pulezidenti akimanyi nti oyo omukazi bamubye nga oyo omukazi anategeera nti bano babbi baali nabo kakati omukazi oyo Kitutu bamuyise mu meeting kwebine Pasha n'abalimba nti maani kati baatudde ne basalawo kabamusimbeko omuntu kati gavumenti ya Museveni njagazaaki yes naye ffe kati kyetwewunya kiri kimu is it for you, does it make sense buli kiseera tuwulira president ono yamwale sente yamwale Mivule baba abadde mu mawulire waki bamu empoweringira mu mawulire eyo si yegundiye kati atenze mirundi president asobola okumpa sente nengula TV which I'm going to buy ina kugula TV ya ndewe umanyi bwe tuba tukuza abaana tubabuuza nti nze Museveni andabidde emyaka egisooka mu 25 siri wakulya ssente bwenziruka akalulu ke nkabaddemu emyaka emeka amanyi nti oyo musajja si wa ssente nali mu State House nga nfuna $60,000 omwezi people believed that I was one of the most paid people kakati ffe bakada sharp nze njagala Museveni ng'omuntu nzampa asobola okukwata billion 10 n'azimba naye bano tasobola zibawa why because you change from here to here we will trust you who trusts you wabula bannange ekitegeeza remain floating no kuba gwe toyina nsonyi gwe do you believe nti ababaka ba DP abo abadduse mu DP ne balage wa Bobi Wine abasaamu ekitiibwa
nawulidde alina gwe yagobye ate gundi mukwaku kuba mukwaku muziina mukwaku n'oyo bwanika bantu babadde babasimbawo naye nga babasimbawo tebabadde sente bazanyanga bukookolo mukwaku nofuna 00 gwe kati oli muntu ki oba mukwaku ne bwanika mwali basindika mu lufula kusala nte nezibalema nyinza kuba omulimu gwokusala akamyu you failed to you wanted to be president Anyway, you failed you performed miserably go home and Bobi Wine kyabatuyamba kyabawa mukwaku amuwe embaata nnya alunde embaata enkoko zimuli bazinamu tetugenda suka olunaku lwaleero banaye kyetubadde twebuuza ffenna tukiwulidde mivule takyali saizi yammwe yafuna sente nga bwe nakuga nti kenzo takyali saizi ya Bobi Wine Bobi Wine devonda kati yamulinde kuyimba ate alimbira ku pavilion ne Bobi Wine tugeze balyambala engoye awo difference wezisandikira mivule yonna gy'oli ssebo tuwe ku ssente biliyoni emu just ennyumba ezammwe mbadde mumwaku yakudde neezi biliyoni aba yavudde mu setabu ne sente entono ayinezi era nze mukubirako mu ngalo okuvuma okuvumi n'ofuna sente banna ekyoza naffe tuvume mutandika eddiguli y'okuvuma obutuusa next time mukome okweripa ku bantu tomanyi kyanoonya ye kati bamusolovinze yakoze eki ate buli ajja oluvannyuma yasinga okufuna kati ono tamanyi kusaasira ye kusaasira yafuuka mukozi wa gavumenti ono ye yagaanyi atutte kake bwekanamala okuggwawo ng'ate addamu ali ekyemisana tali ekyaggulo era ng'addamu kavuma obutuusa next time banaye mbeere bulungi the animal farm tujja koma wiiki ejja bye bye